kikatiriza nti omukazi ajja kuleka amaka g'abazadde be agenda asange omusajja batandike okubeera ababiri era onakolwaleero Cissy ne Sam kati abafuuse bampalanyi bwe bakikoze ne bagamba nti munaye I do nga bakikoledde wali Kurubaga Cathedral omanyi munaye omukwano gutandika mpola naye bwe gugenda nga gukula ate ne mubeera nga mutegeeragana musobola okutuuka ku kintu kyemwagala olunaku lwaleero bakituuseeko eno ya Saturday edition emikolo n'embaga. Bamaids nabo munaye babadde very smart bayambadde engoye mpanvu eza red ebulijjo nkugamba nnyo nti nno fuba nnyo okupreparinga maids bo ng'embaga tennabakutuuka babeere wamu balaba ekintu ekibanyumira era bambi ne bampalanyi bwe batyo bakikoze bamaids baabwe tebabaswaziza. Yeno Cissy yagamba nti nze taata wange yagenda okuntwala wali mu maaso ankwase Sam era munaye bwate bwakikoze nga munaye bw'okimanyi nti buli omu abeera alindiridde munne Cissy abadde very happy clever Sam ate era munaye bamumukwasiza n'agamba mukwano tutuule wano ate kiki ekiddako kubeera kubuulirira bagole. Thank you.
babulidde omusajja wa Katonda n'abagamba nti nno obufumbo bwonna kubeera kunywerera ku Mukama, kubeera kwagalana, osigale ng'oli ku kintu kye mwatandikirako. Abantu abamu munnaye muva ku nnono gye mwatandikirako. Omuntu waba akulaga omukwano leero atambira mu bufumbo emyaka egisukka mu 10 nga bampalanyi bwe bakikoze, ate munnaye n'olekerawo okubeera ku sweetheart we Simone edda tokikola. Era munnaye ky'obulaba omusajja wa Katonda abatuuza mu ekereziya n'ababuulirira. Dewe katuse akokuikula sisi ngano bamazo kubuzo bavazade bakiriza batwale umwana wabwe ngaye ngaba mazo kuchikiriza samu yambikudde kobat omutima negumu kubabwitu nagamba banange is this the sisi I know bambi samwe bali kwagala sisi kubanga bambi olabira dalanga these are two perfect matches era muna inayo woboli eyo njagala okola obuguminkiriza ogenda kutuuka kuli kimu. Wow.
tuomule mukatono atolvanyuma tekomeone Saturday edition.